abalaiba ETV Uganda mwe bale kutulaba tuli ba mukisa tuli wano ku National Theatre ranga tulina epass epass je bale ko baba kale nawe je bale tugenda bite sibu bimpozigo wano bali mu launching a Uganda Musicians Association gwe okolanga ani nze okolanga muyimbi ali just a member yes I'm a member Theatre agisa kubeeranga nina gwe nkolanga nendi member so ndi wano nga member okay yeah so Uganda Musicians Association osubira erine chipia kobe bibina binje ibadde we byabayimbi erine chipia chegenda okuleta mu music industry tetubadde na chibina kya bayimbi before yeah tuchibangawo so this is the first time so nchiwachi chijaba chanjawulo because buli chimu kitandika kinzo bamwe benjawulo ebibine ebirungi netusinga kwagala birungi cause ensi teri balanced nti buli chimu kijabera nga bwokyagala so tugezaako okukola ekintu ekiri organized nga abayimbi tubeere nga tuli wamu because kiri important yeah okay. Kakati tulina problem ndowooza ezimu ku nsonga lwaki mwakoze ekibiina kino ensonga esingira ddala ya copyright nti omuyimbi singa oyimba n'olemererwa okukola hit toba na demand ya kubeera ku shows and so on and so forth ate ng'otunuulira nti music budget yebanene okoze oluyimba abamu baba wandikira ogenze mu studio otute ku radio ne TV okoze video so basically ngoje ko kuyimba olowoza copyright yeno what is the way forward ekibiina kino ensonga yo mwajogeddeko obate munna manyanyo kigenda bera mu kibiina abana bigenda byo mugenda kola tetusola kola kibiina nga tetumanyi bye tugenda kola so tuina bye tugenda kola sola bikulambulira byonna nembirambulula byonna ne tuinenge je tugenda okwasaganya amwe ekintu kino era kyovula tugezaako okwegatta abantu abenjawulo balete ideas ezenjawulo kino tekiri kunze kubuulira buli kimu ko sisobola sinza ateeseza buli muyimbi naye nga buli omu yeegasse ne tujja ne tuleeta ideas ne tubeera n'ebiteeso ne tukkiriziganya ku kintu ekimu oba ekirala tujja kuba tuyisa ebintu bye tulowooza bye twagala okuyisa n'engeri gye twagala okukolamu nebo tugenda okwatakinga let's say twagala kwogera na government ku bintu ebimu tujja kubeera tuina senga tulinga bode nga tetuli muyimbi omugenda na idea ye misa akigendayo oba anyogendayo oba omuntu yenna okubeera ng'agenzeeyo so tuba twetaaga okubeera nga tulina collective effort esobola okutwala ideas ideologies n'ebintu bye twagala bayise okusinziira bwe twagala otambuza music industry yaffe because music industry ebadde teyina structure so kitugezaako okuzimba ye structure yaayo ebeere ng'eri alito organized kye tusinga okwagala okay so 2019 epass didi dadada twamulaba waliwo n'akapya epass abawagizi basuubireyo ki konsati kiki 2019 abawagizi tobakubangamu akavulu simanyi oba konsati okola ddi abawagizi tebamanja konsati bayinza okubanga bajagala naye sibanja liri awo naye bwe naaba nsazeewo nga neetegese omanyi kikulu nnyo abantu bayinza okubanga bakwagaza ekintu ng'ate gwe tonnakyetegekera kati n'ogenda okikola ng'ate teweetegese ate ne baseka abantu abo bennyini abadde babiku nze mbamanya banayuganda mbamanyi bayinza n'okukuba obucupa kati olina okwegendereza nga tonnakola bintu kati nze nga nkola ebintu byange ntwala obudde bwange oba okitegeera for example tuyinza olaba wano bebekulu ng'akoze t-shirt za 100% bebekulu nze nakoze nenze ntwalidde obudde naye erimu art yanjawulo kuyiye kozingezaako okuleeta ekintu ekyenjawulo saagala kukola bintu bye bakoze saagala kukola bintu abantu bye balabyeko ate mbumbiddemu tewali kyemba nkyusizza if you want to make a difference be different so concert ejja kujja nga naye neetegese nga ndi redde nga ndowooza nja gisobola then nteekewo olunaku koze abantu baalinda dda concert nkimanyi mu mutwe gwange ebbanga ddene nnyo nga nkola ennyimba ennungi ezibanyumira so era abafaani bange gye bali era baagala bandabeko nga mpafofomingira ennyimba ezo so nange neesunze okubeera nga mbaako nekyenkola nekijjatwalamuko ku buddeko zinange nina okwetegeka saagala kwefuula nti nakimala dda nkyali bujje bwe tutunuulira music nkyayina ebintu bingi byenjigira ku bayimbi bannange abato n'abakulu nange okutereeza ekintu kyange nange okwongera mu kyange kibeereku kyanjawuloko ate kibeere nga kirungi so bampeemuko ku budde ne music ye nkyamukola era nkyamubawa ku bwereere then naye bajja kusasula mu budde mu maaso eyo naye sipapa kubasaba ssente
Kati mukwano gwa muuliza ako. Ani. Bebe cool. Muuliza tera nokuli eche gulofena. Kiti ebyaliwo mwabitereza. Tewali kyaliwo nze mpakanya ebintu byenda byenga bijjidde mu ango nfu. Kusinzira kubwembira abamu bwe tubanga tuli mu dialogue nga tubadde tugezaako kwetegera nsolo kugamba kyoyogedde sikiriziganya nacho nete kitegeeza nti sikwagala kitegeeza nti nina nawo obuzibu so abantu tuba nabo buzibu naye nga ate tusobola wakana tusobola obutakkiriziganya nze ne taata wange oba ne maama wange muli bwe tutakkiriziganya nabyo bwe ayinza okuleeta naye nsiga yes mubeere ewakana oganze sikoyo okulya ennyama kitegeera naye ng'omuzadde yate olusa gy'abadde ayagala okuleeta naye ne muteesa ne mugamba muzeeyi tukooye kyuseemuko so bintu byakubeera nga twogereziganya oba okitegeera ngeera bwola Museveni tuyinza omugamba muzeeyi okooye then maybe n'akirowoozaako n'akyusaamu bw'aba asobodde oba n'alemerawo bw'aba nga asobodde cause toyinza kkaka so kintu kyakunegotiatinga kakati 2021 buli muyimbi ayingidde politics abasinga Kamilioni ajja kubwa meya Ronald Mayinja kubwa MP abalala bajja kubwa LC3 bawaluka gagojja kuki 2021 nza sina kyenzijirako yagala kusenteza politics sizagala eza music zimala za music zimala zimala ebintu ebimu birunji naye maybe obudde bwangu bikola tebunatuuka nsolo laba maybe nga niyache nsobolo okola. Ni hata system inza nangu okune mesa nensi bako vye nkola. Because ebintu obirabire bali osobolo lowoza anti ngeri jendi omu imbi nga abantu bamanyi. Bwe nyingira mu politics ngenda bajja kunonda mangu atenja kola we nchuka chuka. Ne inzo kule motu sao. So bolabire ebintu ebali eno. Nga bolabire nyumba. Ewa inzo labire nyumba eno ba National Theatre yo. Nojira bidawa nogamba mu katono nogendo yingira mundanga nene so tosobola manya so kirungi nyobo obera on the side ne wetegereza ebintu no tapapa bupapi kwagala kugwa bugwe mu bintu so njagala nnyola be bintu ne mbyetegereza then mu maso ewe kireba kyetagisa tutunudemo nga ye line je twagala taking ato manya twin so abayimbi amu bapapie abamba inzo okubanga bapapie abamba inzo okubanga te bapapie ndi yagenze ngabo waluka gabo ya gamba nti Gundi yayimbye nange kanyimbe ngeri okwimba je kutali mu interview. Kitufu because abantu abamu tebayimba lwa kuba bayina okuyimba. Abamu bayimba lwa kuba muyimbi yaguze motoka ne musanyusa kati nagamba ngeri omuyimbi oli yaguze motoka nanka mfuke muyimbi. Waluwa akima abawala mu music, waluwa yagala music, waluwe yegomba omuyimbi akola music natandika okuyimba. So waluwa waluwe yegomba enviri. Ani akoze akaviri kano. Nze kenyini. Saluni yesangibwa wanange nzije ba nkole mwaka. Ne ya baiziwa. Hair baiziwa. Yes. But Kale. It's my hair. Kale baba. Ne ya ziza. Baba le. Thank you so much. Kale,